Abatuuze b'e Kasangati ku kyalo bulamu balabudde okwegendereza ebibiina gye batereka ssente zaabwe kuba ebibiina ebimu ababiddukanya bafere. Bino bibakubiriziddwa Nakitto awandiika ebibiina by'obwegassi mu tawuni kkanso y'e Kasangati. Tuwandiise ebibiina byammwe kubanga ekibiina ekitali kiwandiise ekyaddala tekiba mu mateeka. Tuwandiise ebibiina ne webeera gavumenti enaatuyambako oba tawuni kkanso enaatuyambako enakuyamba ekibiina nga kiwandiise. Naye ekibiina si kiwandiise kiba tekiri mu mateeka. Bwabadde atongoza ekibiina kya Mukisa Savings Group nga kino kitongozeddwa olwaleero mu butongole. Ekibiina kyaffe tukiwandiise kifune certificate. Ku kkanso wabeerayo grants ez'enjawulo. Nze newaddeyo nti buli akanajja atulina certificate at least tujja gezaako. Ekibiina kino kyatandikibwa batuuze ku kyalo bulamu abakola emirimu egy'enjawulo nga Henry Muyomba ssentebe w'ekibiina kino bannyonnyola. Era nga tuyambagana mu kufiirwa mu mirimu okuboostinga bizinensi zaffe kuba twewolangamu twewola ssente kubanga emirimu gyaffe tutongera okugiboostingamuko. Abantu baffe nabanga tebakaba nnyo bwavu ngasobola okujja mu kibiina kya Mukisa Saving Group neyeewola ku ssente n'agenda nayo ya bizinensi ye. Kazibwe Patrick Patron w'ekibiina kino anyonyodde ebigendererwa byakyo. Kwekulaakulanya mu mbeera ey'okuyambako mu bulungi ne mu bubi mu mbeera ey'okuwola ku ssente entonotono omuntu z'asobola okwewola ku muntu wa wansi z'asobola okwewola ng'omuntu wa wansi nga bwe mumanyi banka banka eba nzibu nnyo okwewolamu. Mukama abawa omukisa kubanga bagamba omukisa gunaagendanga gunajjulanga mu buli kintu kyonna bugere mu kibiina bugere buli kinnoomu agize kyonna ky'ayagala. Birungi Agnes ssentebe w'ekyalo bulamu ayanirizza enkulaakulana eno n'ategeeza nti amaka tegakyabula mu kyakulya abakyala bagenda kuba nabo bakola. Era mbakubiriza obutakubya ssente za bammemba okuba abeesigwa kuba buli kibiina kyonna mba ng'oli mwesigwa ekibiina kitambula n'enkulaakulana etambula. Mbakubiriza ba Mukisa Saving Group babe benkanya babe n'obwesigwa. Come on, baby, come on, baby, come on, baby.